Echa April Fool's Day. To make sure show to Janongazi. But to come beside our town and to make sure. Yeah. Zimara kuita mukaga. Nafe to very sure and to see April Fool's Day. Kwanga, government to a song. I'm not enough to buy the two songs of Kogerakonam. Era the Vina Jonah about to come to get a Kogerakonam. Nafe to a song in anger to Gamba Baba to India. So to leave us any fool, Okogerakonam. Banama Ulide. Nze simanyi munamauli njono wa politics wachi elamba saba mleme kwao la bintu bintu kubanga ilikoke kabadi kwa kakoka kibako zeso kwao la kunsongezi kwa atako boyogera kubei ama tojide kupichi oba motoka or something eyo bei ya mafuta boyogera kubei ya mafuta angabaga boyogera politics ogenda kule chemi sana lero boyogera kusente nizaka ungo wezo zomuchiri di politics so mlekerao biaula. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi luli lumu omwezi ogwokuna omwaka 2023 lunaku lwa kulimba baalufuula lunaku lwa kulimba mu ggwanga lyonna naye ate abamu baalugabira NRM ne bagamba mbu lwafuuka lunaku lwa NRM kubanga gavumenti ya NRM yesinga mu kintu ky'okulimba kwayo ne mu nnaku ezitali za lumu ogwokuna babeera mu kulimba tewali kintu kye bakola nga kirambulukufu. Katino lunako olwaleero lutuuse n'okutiisa Pulezidenti w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda e Busaabala okwetaba mu interview bannamawulire gye babadde bamuyiseemu nga balina bye baagala omubuuzaako ebigasa eggwanga. Asoose kutya kugendayo ng'alowooza nti oba oliawo engeri gye luli lunaku lwa kulimba nabo n'omwana wattu bayinza okuba nga bali mumuteeka mu katego we wawasibye omutima n'agenda era ng'omukulembeze atasula gana ku meeting abantu be naye atuuseyo ensonga tezibadde za mulimba kituufu bannamawulire badde bamutegekedde okumusisinkana bwagenze nno ensonga gye badde basinga okwagala okwogerako nno naye nga beebuuza twamanyanga buli lunaku olwa Easter Monday Busaabala wategekebwangayo ekivvulu n'ekiwatule bebekulu n'ategeka buli omu nga alina gy'akubira baagadde omubuuza ku nsonga ezo kiri kitya lwaki takyategeka yatya oba yayagala just kulekera gavumenti mirembe gyayo balinenga kubeera ku dduka abantu baaba babaze okusanyuka awamu naye era agezezaako bbanukula ensonga zino nti ye tasobola kuvuganya n'abantu akimanyi bebekulu yatadde ekiwatule ye tasobola kugamba bantu nti mujje Busaabala weewaawo nga tebanzikirize kuyimba mujje mubeerewo obubeezi era ng'omuntu w'obuvunaanyizibwa kitegeeza nti aba yadde kukola lutala ate ku muyimbi munne oli atadde eri ate noono atadde Busaabala weewaawo ono tayimbi kuba bakimanyi tebajja mukkiriza naye olwo abawagizi b'oli baba bajja kwegabanyaamu abamu bajja eno ewatagenda kubeera muziki gw'agenda kubakuba kitegeeza nti oli abajja kufuna abayimbi batono ddala era mu nsonga eyo yennyini n'ayongera paka kasandi weewaawo tayimba nga bwe guli olwaleero naye era ye tekimugyako kusigala nti ye nnamba emu wa Uganda mu byonna si music si mu byamagezi si mu byenfuna era asigala abakira weewaawo nga baamugaana okulinnya ku stage era akimanyi mu music akyabakubisa weewaawo nti si ye yalayira ng'omukulembeze w'eggwanga naye tekimugaana ye kukola mirimu gye ng'omuntu era bwato n'abakakasa nti mu byonna yajja kusigala abakira nga bw'owulira mu bigambo bye ng'akyeyogerera. Obuuza ebibuuzo eno biri elaborate. Obuuza nti twakolanga concert wano. You know, kati tukirizi wakola concert. Of course. I mean, siugezaako okwewaana naye sirowooza nti waliwo artist oba group yaba artist oba crew ng'erina support mu Uganda okubeera nedda nga bajjuza ngaffe era kyabutali bwenkanya okuba nti aa owekiwatule katumuleke yagalire mu ddembe lye era n'abakumaddembe bakomewo eno tekewo sente nyingi nnyo okugezaako okulemesa kitegeeza abantu tya ekyokubiri ekyo kindeetera n'okwogera ku mpulira aba artist abagamba nze ndi wakabi nnyo nze ndi biggest wano nze ndi kakati oyinza otya okubeera boxa n'ogamba gwe world champion naye ate ng'abakuvuganya tebabakkiriza ku muteekawo ringi
ontegera chengamba. Bana angabu mbade ngambu ganyanga nabu emyaka abiri emabeka ngiramba singa. Uchegera ngiramba singa mubuli chimu academically, physically, philosophically, financially, bichibyo na byonna. Era engeri yokka yokka gye bayinza okunsinga ne babeera ba number one nga nsibiddwa emiguwa. Era mubaleke beeyagalire mu bwa number one nga nkyali ku miguwa kubanga singa enjegere zikutuka. Era president aba akomyewo. So kabafune chance mukana akaseera beeyagalire mu bwa number one kiringa bogamba waliyo pere wali. Naye gwe ne ba media nete kamu nyonyonyo gamaze wakabi nze wakabi. I mean yes oli wakabi naye oli bamugulire bamugulire omukakase osobola okyogera nga waali. Oluvannyuma nno bw'amaliriza n'afundikira ng'alabula abayimbi okwebeereramu bakozese ebitone byabwe n'abasaba okwejja mu mbeera eno ey'okusabiriza kibayambe okusigala nga be bali waggulu ng'era bwe kibadde nti omuyimbi aba musomesa wa ggwanga. Buli omu n'agendanga ne mufukamirira Museveni okumusabiriza oba sali musale nti abawe kiba kikkakkanya kitiibwa kyammwe n'amaanyi ge muyina mmwe ng'abayimbi. Afundikidde ababuulirira bakomye ekintu ekyo basigale nga bekkiririzaamu nti be bawaniridde eggwanga be basomesa b'eggwanga era bakkirize nti b'amaanyi nga bwe kyali ng'olubereberye baleme kugamba nti balina kutambulira ku ntoli za muntu atali muyimbi atasobola na kuwandiika wadde ekitundu mu luyimba. So ebigambo ebyo awulidde nga bikukwatako ng'oli muyimbi biteeke mu nkola. Gwe awulira nti oyagala kutambulira mu nkola ya kusabiriza osobola okusigala ng'ogenda mu maaso n'okufukaamirira omuntu atali muyimbi nti ate yaba akuyamba ggwe omuyimbi Katonda gwe yawa omutwe ogusobola okuyiiya eggwanga ne liyigirako. Sigala ng'ofukaamirira abantu olw'okuba nti oyagala butole bwa mmere okusinga okwebegerako ku kitone Mukama kye yakuwa. What do you call the big three? I think you must not disrespect the industry. You cannot reduce Uganda's music industry to only three people. Mukuba ffe twasookawo nayimba abamu tebalina bakuzaalibwa. Nayimba Kagoma nga Dax Vibes oba ali mu Nappy. Ngoba ffe Busi tanaatandika na P1 kati nabo basita. So temukakanya industry ya Uganda mujjewo ebyo ebintu bya Museveni ebyokwe nze nasoose wano. Kakati no abaana balungi bakabi bali talented mubawe chance. Okay, Uganda has more than 100 big artists. Kongambo chanti big three. What do you call big three? Bebe baniyabu. Lwacho bante kamu. Ochegera chengamba. Bichibe tuwe suvisa. Tualinga tufuganyanga okuveda. Kati uinzo tuyo kundetela. Wali omwana kutuwala nanga na ye patwe waka. Yansanga. Nga sula miguna kakwe chagulanyi. Inakumanga no kubango limuto. Olichari wange. Yimi rilo ntuwale kuni nga guichari. Kuteke mwesikariri yangu kubanga tuwala nanga na wenga. Katusuwa. So that's how it is. Ba artist ya wagendo kusabiliza. Vanji be explaining ati wali copyright. Yes. Baba tade mumbere yu. Chigende rile. Chigende rile baku manga mulibabu. Chigende na sindika Dr. Hilderman. Na mulonda artist munange. Ate MP wange National Interplatform Party jenkulembera era na mulonda abere minister wa arts and culture. Kati tuli bawambe tetuina budget abantu batu kwa sobuyinza era tusobola okuteekawo ensonga zaabwe ne tetuina national budget kuba budget yegwanga Museveni ne bibanne bagiwamba naye namusindika atekewo policies entuufu ezina okutambulirwako azenga abayitamu mwena to agree as artists kiche twagala industry kije twagala. However njagala mmanye nti bino ebirowoozo byonna ebirungi tubireeta naye Museveni ne gavumenti ye tebajja bikiriza kuyitawo kubanga bibagaggawaza mwe ba artist ate mwe ba artist muyina kubeera baavu basobole obafuga bonooba togenda wa Museveni basali musale kusabiriza tojja kuyimirira ogambe kino mutta abantu baffe. Tojja kuyimirira ovumirire okubba amabaati. Tojja kuyimirira ovumirire okubba sente ziyina okuyamba eggwanga. So baina kufuula sirevu. Baina kufuula beega
basobola okukozesa kye baagala. Kyanaku nnyo nti bannaffe abamu tebafumiitiriza. Okyegera. Twakiyimbako dda mu kayimba ka byekwaso. Nti oli buli wakufula bbeega ajja ne maka ago n'akolera amateeka. Olunaku lwaleero babafudde babbeega ate nammwe ne mukkiriza okufuuka babbeega ate nga temwandikiriza kufuuka babbeega. So nze ndowooza mwe ba artist muyina otuyamba ffe tuli ba artist bannammwe ate ffe tukulembeddemu olugendo olw'okununda eggwanga lino. Ze singa n'alayira nga president entertainment industry ejja kukyuka overnight. Mujja kuba n'ekitiibwa kye musaanidde overnight. Ensi yammwe egenda kubeera nga y'ensi esinga okubeera ey'akabi mu Africa overnight. This would be the most popular nation in the world overnight. Olaba Jamaica kiki ekola ekyamaanyi. Ne kubanga Bob Marley yagi making up there. You know, we've not had so many teams like the team we have. So mweba artists, kiba kakatako mweba artists.